legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may ne mwana biserekero onye mwana omuwala aseera ne nnyina naye waliwo mama ki ekikweraliikiriza? emikolo kiganye okutambula mu kiseera kyekimu tatambwe Lutaaya amaliro gatuukidde mbwe yabola naye Kulusumu yegwe nkansanyisa okulaba nga nkunoonyereza ebbanga ddene Kulusumu, nga nkunoonyeza nenjogera ne mutowo n'alirika n'okuŋŋamba nti wagenda ebweru ebbanga ddene nnyo. Leka mbuuze, omuyiggo nga gubadde gw'amaanyi, olutalo lubadde lwaki obadde onoonyeza ki? Wamaana onneerabira nenzaala omwana Kulusumu n'ogaana omumpa. Teeka mu kifaananyi, wazaala mwana ki biki? Sikutegeera. Kati ate laba by'oyogera. Kulusumu lwaki tompa omwana wange? Ekiki? Lwaki tompa omwana wange Kulusumu? Kati gwe laba yeeno, fuga omumwa gwo, kubanga oyinza n'okuba waliwo omuntu ayita bw'ati nakuwulira ng'onsaba omwana naye nga saamukuwa. Kati ssebo nze siina mwana wo. Bandange Kulusumu mpulira n'okuwulira nti omugabira abagagga, naye ekintu ekyo kye wakola kibi nnyo. Naye njagala tulabe oba abo abagagga bayinza okumala ensonga zonna, bayinza okuba ssente bazirina naye tebakulimba. Ogwo muze gw'abaavu kukolima, ate nga bye mukolima bye bibakwata, bikwata mmwe kennyini. Kuba teri mwavu yali akolimye n'agaggawala. Kati nkubulya ekisembayo, lulimba dde sinnakulaba nga ndi muntu mulamu, naye kati Kulusumu ke nkulabyeko ogenda kulaba ekinvaamu. Kati ssebo kankubuulira ekisembayo, ebikolimo by'embizzi tebimenya jjambi. Ogambye ki? Ogambye ki? Kazabika emipiira Kulusumu, kazabika olaba nti nsota akagaali kano buli nsota yodogo, nsota yodogo. naye tofaayo. Sikutegedde maama. Tofaayo mwana wange, ensonga ojja zitegeera mpola mpola. Sikutegedde. Ojja kuntegeera. Ashirat, webale kujja mu meeting. Mbadde soola butajja lwakuba waliwo ensonga etansanyusizza mu meeting gye tubaddemu. Eruwa? Like ono muganda wa Ryan yabaaki lwaki yeeyisa bw'ati? Omwana nange akubye layini gye sitegedde. Ekituufu kyo kiri nti alabika alina ebimuli mu mutwe, oba oliawo nga yeetaaga okukakkanya, naye kyayogedde amazima kinnumi kyenyinza okugamba, naye sirina kyakikolera kubanga oyo mwana muto ayinza okuba abikola lwa buto. Kubanga abantu nga bwe babadde wano waliwo n'abatali bawaka, n'abanga avaamu ebigambo bwe bityo tebibadde birungi.
naye oyo oleka muleke okiwa buwi time. Omanyi bagamba okugumiikiriza buwanguza. So kamugumiikirize ebigambo byajja tuuka ekiseera naye yejjusa alabe nga byeyayogeranga tebyali byansa. Okay, naye don't worry. Like abakwagala olina bangi naddala nze ate ndi kusaidiyo so that onina and I'm happy for you na buli kimu kyonna. Don't worry, takustressing. It's okay. Mate tuli kusaidiyo. Nenga webale kujja Ashira. Okay. Okubyeka surprise. Ndi nyina okujja nkulabe. Okubyeka surprise. Naye nga webale kujja. Okay dear. Toza tunadamu. Kale. Tege mwekimanyi ennaku zino Madam Pounds yakyuka. Madam Pounds mukambwe mwe ennaku zino oba kiki? Negwe nakawoza Pounds yabalema bulemi kumanya nakutegeera. Pounds ziliwe yali abadde nga simu. Naye ennaku zino mulalamu. Ebyo byogamba nti bwatyo naye ennaku zino mulalamu. Kubanga waneeno last time ayina waka gwe yampa mukolere ne mukola bulungi. Ne mutwala mu ofiisi ye. Nyabo yansanga nambuuza gwe kiki nga mukambwe nga tasalikako oba ayina buzibu ki. Nebawuntira bwatyo nze ndaba kuvadda. Yakiwukamu ennaku zino mukambwe ennyo kirabika waliwo ekigenda mu maaso. Mukambwe nno nga bw'okiwulira. Kati olwo bumwamala mwamaliriza muki. Ate olowooza waka yamutunulamuko yadde okumulaba. Yaŋŋamba bugambi get out of my office nga mukambwe bitya. Kati ampiseemu n'empinze gw'olaba waneeno. Anange. Kati ampiseemu empi. Era we yaŋŋamba get out of my office. Fayiro n'engireka awo ku mmeeza n'etambula n'eŋŋenda. Nja kutandika okwetegereza naye nze wentyo we mumanyi. Maybe ndowooza gwe engeri gy'ali mukwano gwe gwe bw'otyo bw'omulaba naye Pawundi n'obukambwe bali bati. yayongerako gwe ky'oba omanya kati ali ku level oba kisimanyi nakumanya. Obukambwe bw'ayina yayongeramu. Nja kwetegereza ndabe. Walabika waliwo ekimusumbuwa ye nga yo. Maybe. Musa, ensonga lwaki nakuyisa mu ofiisi yange mukwano. Mbadde nkuyise kwetondera. Nkusaba onsonyiwe. Ku bukambwe obungi bwe nayolesa lero nnaku nasanga Shiba mu ofiisi yo. Bambi bwento si wendi. Naye embeera gye nasangawo ye yandetera okukambula n'entuuka mu eyo embeera. Naye nkusaba onsonyiwe. Awo ekikolwa kirungi kye wakoze. Lwakuba nange ng'omuntu nali ntandise okweraliikirira nga muli ŋŋamba ate kati ntandise kugobya abantu. Kale kyekibadde nange kinneeraliikiriza. Naye bw'oba badde naye wabadde awo n'okitunulamu ekikolwa kye wakola si kirungi kyekisinga obulungi. Obeera boss omulungi. Musa, I've swallowed my pride ku bintu bingi because of you. Ensonga yaliwo mu makati gange naawe ne Shiba, it's because of busungu. Ate ng'obusungu gwe wabundeetera. Like, I cannot stand kulaba muwala yina ng'ali awo ali mu kwemoolerako. Pounds. Nati kakati ekisooka mu byonna tuli ku mulimu wano. Tukola ffenna nze mbadde nteesa bwe nti bwe tuba ku mirimu emirimu tugireke gibeere emirimu. Ndowooza endala nazo zibeere bweru wa mirimu. Kyendowooza kubanga ojja laba omuntu ng'ayingidde mu ofiisi yange ofunemu oba oli awo byolowooza ebitali birungi oba ebitali bituufu. So kasita kiri kyokoze kyekisinga obukulu era kyekisinga obulungi. Naye ekintu kya byonna ategedde ensobi zange n'ensitereeza era nkusaba kunsuza. Kyekisinga obulungi ekyo bw'obanga otegedde n'omanya nti olina kikola bwotyo. Waliwo ekirala? Ekirala kujjako kujjukiza that don't forget that I love you. Musa, saagala kuddamu kulaba ng'olina abawala ng'oli mu kwemula nabo. Okay, it's okay. Well, good day. Okay.
Gwe Shakulu ekikumpisizza wano okimanyi? Nkulabula. Nakulabye otandise okwesinisa n'abawala baawa. Naye ne mmala nkulaba. N'ekisensinga busensinzi. Nti wakwanye wano omuwala. Ogenda kundaba. Ekyo kyo nkikubuulidde. Ogenda kuntegeera. Nti bege munzaala. Namwe mumalako banze bantu mirembe. Wangamba otya? Wano tomanyi sikumanyi. Wangamba nkwesonyi. Musajja watu nenguma mu mutima. Nemanyi omukazi gwe nina yoyo. Nenkwesonyiwa. Kati lwaki tonesonyi? Lwaki tondaba bulabi? Ndaba bulabi nesonyiwa. Nze nkubuulidde. Ezo fly z'otatuuza gwe. Ogenda kunkakasa. Ngenda kufukira akayinja mu. Ogenda alaba bege munzaala. Ate naye tojja kuntiisatiisa. Kale tunaalaba. Osaaga n'okusaaga. Kale. Kwezunze eze empale zitatu. Mwanyinansi. Wali baba. Ng'onsazeeko ku mulimu. Nange. Kampitirewo nkubuuzeeko. Kibadde ki? Badde manyi otero tambula n'emperekeze naye leero tambula. Badde bw'omu. Oli bw'omu. Naye. Baba. Nina nno kyenziza okubuuza. Mbuuza. Nzize kulaba ku Shiba. Shiba? Lindako. Shiba ng'omwagazi akira wamutegeera. Mbimanya. Nali ndi awo. Nga waliwo omuwala ampisaamu olukomo. Ani Shiba? Si Shiba. Ani? Bamuyita Dani. Ng'agamba ki? Nga ngamba njagala kusisinkana. Nga muwa obudde nga tusisinkana. Nga ngamba akwagala. Akwegwanyiza. Leka naawe. Era akwagalira ddala. Nga Dani yakugamba ebyo? Dani yennyini. Ne ngamba kanzije nkole ki? Nkubuuze naye baaba oba baakunaaza ki? Linda kati nga Dani mwaye olunga mwogera ku ki? Kuggwe. Nti ki? Dani akwegwanyiza. Sina kwegwanyiza. Akwagala. Leka naawe. Era yangamba njogereko naawe. Naye nangamba nti ate waliwo omuwala wano omulala gwe bayita Shiba. Amuli bulala nti n'okulwana baalwana. Nga ki ekibalwana? Igwe. Nga balwana lwako bana? Tufudde. Okyaluyita luto. Kati omanyi n'ekineewuunyisa. Kale ekyamazima kyo abaana bali wano mbalaba nti banjagala lwakuba nange neeyisaako naye nga mba mbalaba. Ekituufu bo weebali naye ate mube neewuunyiza ye Dani. Oyo mbadde simusuubira. Naye nga oyo ye Shiba. Era ye banga libaddewo nga anjagala paka lwe yakyogedde nokyogera naye nga yagenza okukyogera. Nonamulabanga. Okubeera bonna. Nga namulaba dda naye nga saagala kola ki? Kuyiwawo layini. Nyina Nesha gwe ndowoozaako kamala obukamazi. Kaakati Shiba nga tumutadde wabbali. Dani naye nga tumutadde wabbali. Waliwo ne mukama wange yennyini. Bamuyita Pounds. Ate ye yazze nankuba mpya n'okugobaagoba. Omuntu ayeeseseza ku Musa. Kati nga tuvudde era ku oyo okumanya awulira bino mwannyinaze nze simanyi nakumanya. Waliwo ke bayita Liizi. Bonna ku Musa. Kati ate ko Kaliizi ko kakyogera dda. Naye kaagenda okyogera naye nange nga muli nkatunuulira bwenti. Nga mpulira nkaliyo. Gwe akaana kali mu bonna benda banga balina interest. Kaliizi kabinkolera. Ndaba nga kali mu layini ya Nisha. Lwakuba nako amazima gali nti okuyiwawo layini. Baba naawe. Gomanyi bwe neeralikirira okulya mu Nisha olukwe. Nkitiira ddala. Tulo obumuledde mu kwe.
naye kati kyetuba tukola obadde oyagala laba Shiba njagala kulaba Shiba akamuyite ajje omulabe paundi zimuyite naye ajje omulabe ne Kalizi naye Kalizi ketegereze nnyo era wowe nnyini kuba nange bangoberera bugoberezi gwe waluda waabo baaba kati waliwo ono Muzaffalo asiiba ayenjeera buli lunaku anoonya akaaba amaziga yeegayirira yeevulunga mu ttaka nkugambye ate ne mugwanya ono buli gyakuliyo baaba oluyita luto kakati gambayiseemu mbayiseemu olukomo obalabe kankubire Shiba Shiba how are you? Soko jeko mu ofisi yange katono. Katikati. Okay. Ajja. Agogende ero soko okulaba. Naye ate ongambye nti waliwo wenyina oteeka ennyesi. Nange mpumuza awumuze. Bas. Waluda. Waje baba. Mama yatulunga. Mwami Shakuru. Yo. Jebale kosepo. Kale na bijebale. Ogamba otya? Ndikiriya sina tabbo. Webale emirimu. Ngezaako. Je emirimu jebalire ddala. Ogamba otya Robert? Sina tabbo. Ndi bulungi. Mwami Shakuru mbadde nsaba kubuuzaako. Wajja na mutiiki Musandidi. Musandidi? Mutiiki ogwo. Kubanga wakajja ntulabona kumalawo nnaku ziwera naye amaaso abawala bonna bagakutaddeko bweba batya jasi bali mikwano gyange ng'omanyi omuntu ajja n'omubuuzaako Shakulu abo abawala nkonge abeekonako yakola ki yagwa naye gwe Shakulu wakajja tonakumala nnaku buli omu yena amaaso agakuliko n'ekirala nze njagala kugamba kino okumanyisa kino nkutambulirako kamera zange mu buli nsonda ate kati Robert olaba waate wali just mu bunyumya mu bunyumya ate kakati bakozi bano tosobola okolagane nabo okukolagana kirungi era kituufu naye enkolagana eyiyo ng'erabika erimu engeri tewali gwe kyoba omanya tewali yadde tewali kyoyagala okuŋŋamba nti nakulowoolezeza bubi oba byenalowoozezza byendowooza byonna si bituufu byewalowoozezza ejaso olina data mind naye twala kyange nza kugambye Shakuru kale ebyo byoge siina kyemmanyi Shiba how are you? I'm okay, how are you? Tataganyiza kumini kale kakati badde manyi kusombuyeemu Badde si busy nnyo. Yeah. Okay, kakati badde njagala omanyi munnange wabaawo omuntu n'abeera eyo nga tomanyiyo n'abantu bo ono sister wange kale mukwali nange nsanyusa okukusanga kale bambi nawe gyebaleko Nze Shiba. Waluda nange neesiimye okukusanga mukwano waawo kyekyo osobola okuddayo ku mirimu omulabi baaba alina omuzigo owuli nti kati kankuyitire pounds bosi mwenye kabuto baaba kyolimu kyonna oyo ate musuza atunula yaŋŋamba n'okundoota ndoota kamukubira akasimu ak'ekitiibwa Took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache.